Aya basi mberanga busodo kubatenge tambula ganonda mauli gavako kubanda fabaya Facebook onakolwa lero okusinzira ku mikutu ejenja olusobodo kubatenga jivudeyo ne lusobodo kubatenga jitutegeza inti bannafa aba Facebook bano bagala kubatenga bakyusa erinya bannafa aba Facebook bano bayagala kubatenga omanya ke enteekateeka yo nanga busodo kubatenga etambula Facebook jebuvuddeko yasobola kubatenga shutting down olwembeera nti waliwo obuzibu wasobola kubatenga bugwawo abajjukira wiiki nga bbiri esobodde okubatenga ziyita amacyagonda ku olwaliro okuyita ku mukutu baguyita omukutu baguyita the verge ogumu ku mukutu egisinga okubatenga giweebwamu ekitiibwa okutambuza amawuli aga tekinologiya agasobodde okubatenga gagwawo basobodde okubatenga bakakasiza ndabyeko ne ku peji ya omukutu gwe bayita routers the guardian bonna basobodde okubatenga bakakasa bannafe aba Facebook no bagala okubatenga bakyusa erinnya lya Facebook erinnya lya Facebook bagenda kubatenga balikyusa budde bonna gwe bolaba Facebook ngaekyuse abakulu bagala kugikyusa olw'ensonga nti akadde kana emisango gisobodde okubatenga mingi nnyo abantu bevuma Facebook wetogerera kati akadde kano bannafa ba Facebook bayina emisango gyebakyalimu eyo mu America nga bagamba nti abazadde bangi nnyo bakomplaininga nga bagamba omukutu gwa Facebook Instagram yejibu kusobodde okubatenga jono n'abaana tewali buyambi na bumu ba Facebook basobodde kubatenga bayamba family ezenjawulo kubanga abaana abamu bagudde eddalu olwa Facebook olwa Instagram olwa WhatsApp kati mu nsonga ezo era nga basingira ddala okubatenga tegeeza ti Facebook mu America esudde abaana bangi nnyo eddalu era basinga basobodde okubatenga bakomyeyo kati mu mbeera eno bannafe aba Facebook basobodde okubatenga bategeeza wiiki ejja ndowooza wiiki ejja enda kuzomwezi nga bimbonana okitomba walo gye bayina bagiyita annual connect conference we bagenda okubatenga bategeereza bannaffe bano aba Facebook linnya kiri bagenda okubatenga bawa Facebook embeera nga wesobodde okubatenga etambula waliwo omukyalo omu yaliko omukozi wa Facebook y'omu ku basobola okubatenga baluva Facebook nga bagamba Facebook esobodde okubatenga etyobodde nnyo eddembe ly'abaana mu mbeera eno tewali buvunaanyizibwa muzadde kyayinza kubatenga akoda kuba Facebook teriiko gamba nti waliwo emikutu gy'otagendako kati omu ku bakozi abali mu Facebook omusala omukyala bamuyita Frances yasobola okubatenga avaayo n'alopa Facebook gyegimu ku misango nno bannaffe bana ba Facebook lwaki basobodde okubatenga batendewalira okubatenga erinnya balikyusa akadde kano oyinza okwebuuza nti kampuni nyinji esobodde okubatenga zikyusa amannya bannaffe aba Google basobola okuba 2015 abajjukira obulungi Google yasobola okubatenga ekyusa erinnya erya Google nedda mu kampuni gye bayita Alphabet era nga Google eri wansi wa kampuni gye bayita Alphabet nenga musookera ddala baali bagiyita Google yemu kuzisinga okubatenga zitambuza internet akadde kano abannaffe aba ba Google mu nsonga ezo era nga kampuni gye bayita Alphabet eriko kampuni ez'enjawulo kati era ne Facebook kye baagala okubatenga bagikola Facebook ng'eri ku bwannannyini bwayo nenga waliwo ebatwalaganya mu mbeera eno nga bw'olaba Google akadde kano Google kampuni ebatwala bagiyita Alphabet nga mulimu kampuni nyingi nnyo nga bw'owulira waliwo gye bayita Siloco zonna ziri omwo waliwo gye bayita Capital G waliwo gye bayita Google Fiber waliwo gye bayita X waliwo gye bayita Slidewalk Buzz ezo zonna ziri wansi wa kampuni gye bayita Alphabet nenga gwizo gamba nti Google yakyusa erinnya abamu tebabimanya akadde kano Facebook webe ekyusiza erinnya bo bagamba nti erinnya lyabwe libadde lisobodde okubatenga lyononekera ddala mu mbeera nga lisobodde okubatenga etambula ng'okusomoozebwa kubadde kungi nnyo nga n'emisango mingi nnyo gye bakyali okubatenga bamaliriza mu kkooti kati omukulu gwe bayita Mark Zuckerberg okutandika n'omwezi ogw'omusanvu yasobola okubatenga ategeeza nti ayagala okubatenga akyusa ekifaananyi kya Facebook oba ekya tekinologiya yakyogera mu nsonga zibayita waliwo kigambo bakiyita metaverse olulimi lwa tekinologiya okubatenga akyusa ekifaananyi kya tekinologiya mu mbeera nga bwegenda okuba atenga etambula era ategeeza nti bannaffe aba Facebook bano bagenda kubatenga bakolawo emirimu abagenda okufuna emirimu emitwalo nga gumu nga bino ensonga babadde baziteeka mu bannaffe aba European Union mu nsonga nga zisobodde okuba ate nga zitambula wabula ye omwogezi wa Facebook omukulu bamuyita Joe Osborne asobodde okuba ate nga bamubuuza ku nsonga zino Facebook egenda kukyusa erinnya bo bagambye they don't comment on rumors bo tebaddamu ku lugambo lwonna tebalina bye bagenda kwogera wabula kigambibwa bannaffe bano ba Facebook bagenda kubeera nga Google we yasobola okuba ate nga ekyusa erinnya wadde abasinga tebasobola okuba ate nga bakimanya naye nga ko basobodde okuba ate nga bagenda bikyusa bannaffe bano aba Facebook kigambibwa nti amannya ge bayinza okuba ate nga bakyusa
jevude kwa lu game yabwe jiba walu video game walu platform yabwe etambo za game wezenja ulo baji ita Horizon baji chusani baji itfula Horizon Worlds katibudebo na Facebook weinzo kunda manyago budebo na yembeda buwe tambuli ya kawo wosezo lukuba atenga utumbo rejaza edana soda kuwa atenga ndaba kwa wali uo nalabia kumitimbaga na ijenja ulo gabanda faba WhatsApp batege zanti amba simo againa Android obanga uli wansi wa 4.0 enaba iPhone wansi wa 10 ojia kubatenga mwezo gwe 10 ogumu bobango ine simo hizo kubatenga ojikibira kugira mu settings zao nosobola kubatenga omanya bategeza nti waliwo masimo mu November agagenda okubatenga tegakola ku WhatsApp goga ajia kubanga gakola nenga toyinza kozesa ko WhatsApp bwe bategeza eranga kigambo waliwo masimo ngaga Apple waliwo aga Samsung aga LG waliwo aga Sony Alcatel na majinyo amasimo bibiri ziri ebitundu ndoza ziri type singa 5-3 zenenge deko wano ndabye ko iPhone SE SS SS Plus eza Samsung nyinyi nyonno amasimo amakumi atano musatu nego sobolo kola update esimu tojitunda oba tojisula oyeza kola update no sobolo kubatenga ogende ya kumutimbagano ngembera ogende kubatenga etambula bye byoko ebisodo kubatenga bifako.